olwaleero lwezi lunaku olwokuna ng'ekitongole ekivunaanyizibwa ku nkola za Yinsuwa mu ggwanga ki Insurance Regional Authority of Uganda kibangula abantu ku nkola za Yinsuwa mu kibuga Kampala. Nze nga insurance broker kinkakatako okujjewo wayagala Yinsuwa obano J1 nenkuwabula oba nenkuwa amagezi ag'ekikugu nsobola okuba omuvuzi wa boda, nsobola okuba omusomesa, nsobola okuba omusawo, nenzi janfuna obukugu mu insurance ate ne nyongera nango kola yaka center akalala. Aruhaji Ibrahim Lubega Kaduna B senkuru w'ekitongole kino alaze obukulu bwa Yinsuwa eri ababali mirimu emitono tono. Buli kintu kyonna ekirina omugaso kiteekwa okubeera nga okikuuma butiribiri. Kukikuuma butiribiri osobola kukikola nga okitaddeko insurance. Era insurance tetegeeza nti tekijja kutuukako buzibu. Naye obuzibu bwekituukako obuzibu, insurance ejja kuzzaayo ekuwa ekirala oba ekuzze mu mbeera gye walimu nga tonnaba kutuukako buzibu. Kaduna B agamba nti ebimu ku bisinza osula bizinesi z'abantu bwe buterinda bigwa bitalaze nga buli omuntu lwafuna obuzibu akwata mu bizinesi ye. Insurance nga mugimanyi eweereza mu bitundu bingi, naye ekisingako okulaba nti no n'embeera abantu tebadda mu kyalo. Bannange nze saagala kunziza mu kyalo, era abantu nabagamba nti mu kyalo muli nzizaayo nga munsibye kaba kubanga kati nga nze yava mu kyalo n'onziza mu kyalo nnime nkyayina amaanyi ago. Nawe bw'otyo n'omulala kaakati fenna nga ebyo bye tulina tubiteeka mu Yinsuwa. Bwe tubeera nga waliwo obuzibu obutuuseewo babeere nga Yinsuwa eddamu okutusasula tuleke kudda mu kyalo. Sabiti ya Yinsuwa etunuulira nnyo okwongera okunnyikiza enkola za Yinsuwa mu bantu abasookerwako nga buli mwaka wabeerawo enkyukakyuka mu bantu abongera okwettanira Yinsuwa. Tulaba nti nno buli mwaka tulina kye tuwongeramu mu nteekateeka, naye ate n'abantu balina kye beeyongerako mu kujjumbira. Omwaka guno abantu abazizzaamu emirundi ebiri ab'omwaka ogwaggwa. Tusuubira nti omwaka ate ogunaddako eno ya mulundi gwakuna, naye y'omulundi ogwokutaano tusuubira nti ateegenda kubazaamu emirundi oba ng'esatu mu namba ze tulabye olwaleero. Ekitongole ki Insurance Regional Authority of Uganda kye kiriwo okumuyisa Yinsuwa n'okulungamya ku nkola za Yinsuwa mu ggwanga era olunaku olw'enkya. Abakulu bano bakwebaza kampuni n'abantu sekinnoomu abasinze okubunyisa Yinsuwa mu bantu naddala abasookerwako. Titus Jemba, BBS Terefayina, Ageesigika.